Abantu abasoba 24 bagumye ku ssomero lya Kayima Primary School oluvannyuma lw'amagye okubalagira okuva mu kitundu lwali babeera nti bagenda kutendekebwawo okubasa bbaawa. Nabadde ndi awo nga batugamba nti musibe emikugu mugende kubanga erina ettaka lya gundi ly'abasirikale. Ebyalo ebikoseddwako okuli Boma, Kibyayi, Kyanasiki, Kabuzi ne Kyandi nga bino byeyambisibwa amagye ga UPDF mu nkambi y'e Kabamba okukolerawo okutendekebwa kwa Kasammeme. Abatuuze bannyonnyodde nti baategeezeddwa ku ssaawa 10 mwezi luggulu nga balina okwambuka ekifo kino awatali nsonga yonna. Zibadde ssaawa 10 n'emu omwana ono gwe bansindikidde eri Kasammango ne bamugamba nti genda ogambe jjajjaawo asibe ebintu abamanyi babagambye muve mu nnyumba era ebintu byonna twabireseemu twakutte mu butini nnyo kubudde nga kiro. Nabagamba omuntu kwe basalamu n'okwera ssaawemu. Bantu bakkiriziddwa kujja mu bintu byabwe era ekiro bakimaze kusuulirwa nga tebalina wadde kyakulya n'okwebiika. Kyetuleese ebintu byonna bisigadde mu nnyumba n'emmere kati awo tugenda kukola tutya embuzi zonna zisigadde enkoko kati tukoze tutya. Nabagaye bannange ebijanja byonadda ninkubira wano bunedda mu kaddo jja byetika n'ebikuta obitwale gy'olaze. Nga n'omwana tasoma nzirukidde ne ku ssomero ne ku ssomero siyambiddwa bangamba nvayo omwana asoma omwana agenda kusoma atya amagezi nga talidde. Abatuuze bano bagamba nti byalikivendi ebyanja byabwe biyinza okutwalibwa mu mbeera ate nga balinako emmere n'ebisolo. Tuyina ente, enkoko, embuzi zonna tulinazo ku mitwe tuzitambuza tugenda ziteeka ludda wa. Ate owange ali okumpi wano mu ssomero talina kyanaasulira. Urere twasuze enjala mvagula kachapati ka bitano. Mbaga sekunde mitima masuze jibewanise. Olwamasi agasuze kakupo mbanga nebikompola. Kajula Methori ya sente bwa Boma. Agamba nti kusamu kake zemise nafunyo bako kuva mu nkambi ya majje mu Bende. Nti abatuze mu kitundu balina okubyamuka. Bagenda kutenkira oba amajje. Nangamba sebo njagala otegeeza abatuze bo. Ogende ng'obagamba bave mutaka lyaffe bave waffe ffe tugenda kukolerayo mountain training. Kajula agasekunde banafuna kukubalwa yonna okuva majje era ng'abantu abasinga emirire bye bagirese mu nnimiro ebisolo babirese ku ttale n'amayumba gaabwe. Enkoko zange ziri mu nju 40 naye nti bazimugobezza. Ati balese tuzijjamu baba tebatuwa mugende mugende ente zibazigobye tuziyeyo kawere nje twazitadinti. Aba UPDF atadinda road blocker makubwa okusiza abatuuze okudda mutaka ekyongedde okusobola mbwabwe mukati abaga. Mbalekedde Solo Mingu niyakulya essomero lya Kayima Primary School agamba ne mu kiseera kino ebyenjigiriza bigotanye ku ssomero lino olw'abatuuze okuligombako. Kifo kimaze okuwambibwa nti kyaki kyamagye nti kati nze mbadde nteesa kati abantu bafu engeri gye bavudde eri ne bajja ne bakampinga ku ssomero ate n'essomero litandise okutataganyizibwa olw'ebyenjigiriza. Nyina abaana ku ssomero kuno banna kati obungamba ssaawa enu ngu abaana sigale basoma basoma kitaabu emmere banaagijja ogenda kubaliisa. Mu kwogerako n'omwogezi wa UPDF Lieutenant Kanumpala Nkunda ku ssimu agambye nti abantu abo beesinza ku ttaka lyabwe era n'abagabwa okulyamuka baleme okutaataganyizibwa. Muganda wange ate obuntu wakugoba mu kiki abamukyamu bano bakyekenza bali ku ttaka lya majje era twabagamba nti lina yekisasa gyetugenda okukola eyasibaawo tetuwandiikira abakulembeze ba disitulikiti y'e Mubende naye ate abantu tebawulira. Naye ekikulu kiri nti teri gwe tubobye ekisasa yiye yali ya kiseera era kati ewedde naye tubagamba wajiri bavveeyo eyo tujja kuba nga tukubirayo amasasi wali risk ennyo bandikutteyo ne banoonya awantu awalawo okubeera. Mosa Kabogoza yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.